Irani, tuzeyo ke Irani, tujja kulondola ensonga eno, kuba nsonga nkulu nnyo. Kituufu. Irani we twakombe wali twali tukyayogera koko ku ngeri gye byazzeemu. Naye ekimuku kye nakuwadde nakugambyeko nti ensozi eziri mu bitundu Elbrus Mountains awali bibira bidizima forest enyonyi eno gye yagudde. Naye twagala tutunulire koko ku kiki ekiyinza okuba yadde bakyanoonyeza naye ffe tujja kukuwaako era tunagendomaliza era bijja kuba ebimu ku ebyo nga byonna byetoloolera abasinga kye bagambye abakugu kozika enyonyi bwegwa bajjawo vvu tekisoboka ki batugamba enyonyi bwegwa ekwatirawo omuliro yolavu andi kaakati abantu tebamanya ngwa gye zigwamu teri nyonyi ejja kugwa olowooza nti no ojja kukisanga yonna eguddeawo etudde wamu yonna kitereke kisiriiriddeawo nedda gamba omukono gw'omuntu omu guyinza okugwa eri eggwanga kiraga Uzbekistan omutwe ne gugwa eri kakati olaba ennyonyi ezimu kakati nga ezibeera zifuniddwa obuzibu mu bbanga mu kukaawa amaanyi ga gravity ne sipiidi kuba oba ejja nefunako obanga ekituli empewo ng'eyingirawo ennyonyi eyatikayatika buli kimu nekisaasaana kati weba egudde ku ocean oyinza okwesanga ebipapajjo nga basobola obikolekitinga mu area ya radius kumpi ya acres nga 10 nga wonna ebipapajjo ebijjuza ennyonyi byasobodde okusigala nga gyebabikuŋŋaanyiza weba egudde kati nga ku ttaka nti evudde mu bbanga kye bayita free fall evudde mu bbanga oba yingini eremereddwa neyimirye n'eryokekka ejja kugwa eyabikayabika ebipapajjo bigwe mu sites ez'enjawulo so kati tebasobola kubulwawo kye bafunako emirundi egisinga bafunawo kye bagenda okufunawo okugyako ate waliwo ezimu ezigwa ng'oli agisudde kagene nekkira ddala mu nnyanja neggwayo nnambayonayonna naye ng'emirundi egisinga zo ezikutukakutuka bafuna ebipapajjo eby'enjawulo omuyizi okomawadde mu sente kakati eno olw'okuba yagudde mu nsozi ate era mu bivalevale era owedde olaba nga waliwo agasozi mu bakagurawundi chansi z'okufuna ebipapajjo bingi ebibayamba okuzuula ekyabitundu by'emibiri gy'abantu bano emirundi egisinga emibiri gy'abantu giyinza obutafunika nnyo kuba bagambye gyasiridde gyonna mu nnyonyi kati ennyonyi eno kye yagudde bakiyita hard landing ebeerawo ng'ennyonyi yonna eremeredde efunyeeko obuzibu pilot n'asigala ng'akyagirwanyisa mpola agitwale naye neemaliriza nekolaki neegwa kibayita hard landing kwegamba pilot agiwulira nti eno tekyawaza nafuna engeri gyagikontrolinga neebanga kaakati bya mirundi ebiri waliwo hard landing nekye bayita gundi sofuti si sofuti balina uncontrolled descent ennyonyi nekkangayo pilot tagiyinako control nga yawanise dda nekkabusi ebyo byanjawulo amaloboozi agabeera awo bannange accident y'ennyonyi uncontrolled descent ennyonyi ejja kukka nga pilot naye awanise takyayina kyakkola n'eryoka eggwanga mwenna temulina kyakkola nga mwategedde dda naye eno hard descent pilot asigala akyagitwaliriza mpola w'osanga omukugu ennyo ne ku kiki ekivuddeko obuzibu asobola okugirandingisa mpola ennyonyi yonna okulandinga obulungi ku hard descent erina okubanga buli seconds ebadde eka meters ezisasukka 2 oba 40 mukaaga mu buli second nga eka bweti okuka obulungi ennyo erina okuba nga buli seconds ejja kukira ku 40 mukaaga ze meters nga 2 buli second kasita esukkaawo nga buli second ekira ku ezisukkawaawo ku mukaaga oba 8 oba ki chansi z'okuwona ntono ddala nti wano kigiyamba okukkako nti aba asobola okugikontrolinga ku speed kuba eba ejja kukira ku speed eterinoomu kuzezirandingirako
kakati yebera hard descent. Na ye hard descent, emirundi ejimu, okusinziira ku tale yini, we good na chi, abantu basobola okutaasibwa. Kati kye bayita severity. Kakati wano we basoke dogamba tusubira okusanga nga bagamba eyinza okubeera less severe nga teyafunye buzibu nnyo bw'amaanyi mu kukookwa okuzibu. Hard descent esobola okubeerawo nga eyinza waliwo oba mechanical damage. Kunyonyi. Oba olumu pilot error. Akola mwensobi. Tidi. Oba olumu pilot decision. Na salawo na agaka nti techa asobola stabilization mubanga wa neganyi tuyina kuka. Eyo nebera decision na akola hard descent. Oba olumu embera y'obudde nzibu. Yes, oba okuvira ke ebintu bino byonna. Soka akati oba olumu ne kibayita overweight. Basobola okuddira ennyonyi ne bagitikkako ebyamaguzi ebingi olumu ne balemu okubibalansinga nti ennyonyi zino babalansinga obuzito wakati wa paati ey'omu maaso n'emabega ne babalansinga mu makkati load kati ebyetikka agantu aganene genereeta agantu ag'amaanyi balina okukibalansinga obulungi ne babisiba bulungi naye nekisesetukakoko ne kiddako emabega okuva we bakisibye muwedde nti obuzito center of gravity eba ekyuse so balina okupima bulungi ne era abasajja bano ba pilot ku checklist zaabwe batuuka ne babala n'okubala nti obuzito bwe twetise bwameka kiro bwenziti n'alabira ddala nti oba obuzito obwo bwe busaanidde wewo gye nalabako mu Indonesia eyalemererwa mu kusituka bweti neralambala eyali badde egenda vertical mpola nga bwerinnya yagenda horizontal bweti olwo omugugu nga gusasetusasetuse emabega ennyindo netunula mu bbanga kunyonyita kubaako basajja bano nga boolaba batani boy ku motoka nti bwefuna obuzibu nabagamba nemutandika okusengula emigugu mugiseme nomukoku muti oba mugise wakati ennyonyi egezeeko okubalansinga kyekyayina ebeerako obubezi n'abakulu mpozi ne inginiya yakimanyi nnyo nti weba biganyi okwata wano n'okola bwoti ne bwoti naye tekujja kubeera kasaba biteekamu ebyamaguzi ne babisiba kiba kiwedde so kakati ebyo byebiviirako hard landings zino kati ku nnyonyi eno eya sepulezidenti tulina okutuna byo tetujja gamba byamaguzi mpozi nga babadde balina diiru nga nabo balina bye babadde bakukusa kubanga webadenatula okujja kimugwe William ampereza ano kamesigi naaga nti abasajja abo batugaba balumira mwoyo tebayinza okubanga babadde ne bomu si balumira mwoyo amawanga gonna gaba ne balumira mwoyo ate olinaga nti kibayinza okubamu n'ekyokulwansa kyebadde nakyo kubanga babadde bali mu kutambu helicopter eno anti yabadde asinzira ku kibanyonyola nti Iran engeri gye na retaliating oba engeri gye na uwolera eggwanga tewala jagitegeera naye naye yamala neewoolera ensi neemanya neewumula era babadde bagamba kakati akalembeza kabadde kaddawo nga tewali buzibu nnyoobwa naye lwakuba kyerakira isirairi yagamba nti ejja kuwolera mu ngeri yonna enda atuyinza okulooza yamala okuwolera neekolayo akantu akalala nga isirairi ebadde tetudde naye era byonna ebyo bimala ne bizuuka eya crash investigators bagenda kumaaso gwabwe so kakati mbadde nkyakunnyonnya ku kye bayita hard landing ekireeta hard landing y'embeera y'obudde w'otunuulira embeera y'obudde yabaddewo wali olufu lwabadde lungi kati olwo olufu lusobola okuviirako possibility esinga esobola okubeera ku lufu naye ate era olufu ko pilot oba alulabye dda kasita muyingira bwe mutimu bwengula oba walabye dda n'omanya nti kakati n'omanyi kukola nga bwetugee nti yingini yabaako ate kakati olufu singa luba lubadde mu bitundu ebitaliimu bya nsozi teojja kuba lwa bulabe nnyo baluyitamu naye waliwo okubeera nti ogenda okuva bwoti mu kale ako olufu akakutte nga piiki y'olusozi wali nakirabako ennyonyi eyagwa mu kire yakondera ddala ejjinji ekkalu eriwedde emirimu piiki y'olusozi bwetu olwava mu lufu bweti agenda okwekanga takyalina kyataasa ng'olusozi lumwolekedde mu maaso n'akoona yonna bulere bukunkumuka bwe bwalabika ate nga neyongedde okutya ennyonyi kuba lunako mwegitambuliramu ti saabisuubira ebyo ojja kubiraba pulezidenti ngaaba yafudde bubi kubanga kati bano aba investigating omanye kati ne investigation ebimu tebabijja bituwa ali akulimba nga bakubuulira nti pulezidenti nyonyi nga mukozeseza beewamu eno
abasajja abanoonyereza abasajja nalabako mu mawanga ge Caribbean yali muzi ti Haiti oba Jamaica nga n'ekyaleeta accident kyava ku nnumba nabalaga jayo ennyonyi mu gipaakinzo yali mugudde ennyumba neyingira mu buseko obumu n'ezimbamu nezibikira n'olyokolaba ekigambo. So naye abasajja banoonyereza byonna ne batuuka ne baddayo ne bwe bagipaakinze ennyonyi eyo yapaakingibwa etya ne beetegeeza n'eziriwo endala bagenda okwetegeeza nga balaba ennumba ejja mu nnyonyi endala ennumba ejja eyingira bweti nagamba ku bwe twalabye yingini yastopinze lwaki yastopinze kiki ekyaviiriddeko ne kibalemu okuzuula bagenda okuzuulanga ku buseko obumu mulimu nga nnyonyi endala mulimu ezisimbyewo so banoonyereza byonna possibilities zonna ne bakozesa elimination method kino tukiggyewo kati wotula ku byenkuwadde overweight kizibu okuba nga ennyonyi eyo bagitiseeko tewali migugu gyabaddeko mpozi nga babadde bakukusa mikukuse ekyo tukiggyako okay, kyabugaga kyekiri gye babadde akopa tebayinza mutambulizaamu omwo tazitowana nnyo kiri awo naye era zitowe baba batisa omungi so kakati ekyo ne kibeera ne tusigaza pilot decision oba era ti pilot yavuze yakoze obuzibu ne tusigaza ekya mechanical damage nti eyinza okuba yingini ne weather sokatpiloti kato kufanako nga bana abavuga motoka tebabasomesa guli defensive driving bayita defensive babasomesa ne kakati ne pilot bayinza okusomesa defensive piloting babasomeseza dane ndosanga nga ne obudde bwamaze nga afuga flight yawe nga siwerera ddala naye accident ng'enejja akantu katono nnyo bwe kati ogede ku nnumba yingira sebo museke ezimu ezamafuta oweza injini yes accident z'ennyonyi ziva mu bintu ebyenjawulo ebitalimu pilot error oli yali ali mukwogera nabuwala buweereza buweereza byakunywa ali mukwogera munyonyi anti neno mukoko piti babaweereza ebyokulya kati obuwala babukiza okutataganya abano anti kakati amateeka bajja bagateekawo mpola nti n'okweggalirayo beggalireyo bamala kulaba akisidenti emuti omuwala pilot nadda ku muwala bugende bulungi kakola ki ennyonyi n'emala nefunira wakise kulandibwe nga tenaba na kusituka obwo bwala buzibu nnyo waliwo omulala kyali owa mu 86 vane era amateeka g'ebyennyonyi galongoose nnyo bagakolamu amendment buli accident bamala okunoonyesa ne bawa lipooti n'ebirina okukolebwa kino tekidde okukolebwa ne bagayisa amateeka ensi yonna ne bakagoberera ennyonyi eyagwa ejindi yava ku kino oli yagwa lwakuba nti no payiroti yatuulamu n'abaana be naleka obwana okweridinga kuba bubadde buvugaavugamu mu nnyonyi obwana n'abuleka n'agenda ta abantu asukka mu 12 so ebyo byonna bajja babita ate kubanga ne baba basunsula buhostess obwo buwala tebamalagalonda buli muwala balonda ddala buli kati yabunyumiza nti si bulungi nnyo okuwesembereza era kyobala amateeka baitaga gakolemu nnongesereza abagakola dda bagakola dda ne bajja nga bakati besibirayo besibirayo mu busenge bwabwe n'ebintu ebi so kaakati na wano bajja kunoonyereza balabe webeera weza kuba possibility esinga yalibeera awo oba si ekyo ku yingini damage eyinza okuva ku ki wano ennyonyi zino ezisinga okusinziira ku nnyonyi ya president nti ebisinga okuvaako yingini esobola okugaana ennyonyi n'eremererwa negwa naye kino hard landing nti rota oba ekiwujjo kino ekyennyonyi kisigala kikyetooloola nti no yingini yeeremereddwa ekyo kisobola okusiga nga kikyeto ne kigitambuzaako kyekisobola okugiviirako hard landing nti ekiwujjo kino kisigala kikyakuba empewo kye bayita lift empewo n'ekisigaza mu bbanga so kati pilot asobola okugivuga ng'egenda etagala yingini esirise naye ng'ekiwujjo kikyagiwaniridde ne kigitambuza era wano ye possibility esinga nti weba yatambuddeko n'ekoona emiti egiwerako wateekwa okuba nga ekiwujjo kyasigadde kikyatambula nga kikyagiwaniridde n'esobola nti no yasobodde okukola kye bayita hard landing n'esigala ng'ekyagenda mpola kyekiwujjo kigiwanira mu bbanga n'esobola okulandinga samuweya naye ng'egenda etagala so kakati w'osanga nga talayini ebadde nnungi nti abantu wali fulaati lusalusalu biki chansi z'okuwona zibeerawo naye olwokuba no lwabadde lusozi chansi z'okuwona zaabadde ntono nti era mu kutagala ne sipiidi gyakiddeko emaliriza ng'erefunye obuzibu
Wale mvuka mwita Solomon wewe unamwa ya ngambi. Yada abuza. Nyonyade nkola ya mchi. Wala chuchuku. Okay, kakati. Kwa Boeing wale na kwezidea. Boeing is a good day nyo. Na does Max says. Bale kao machine yepia inga contradicting olumu ne piloti. Piloti kalenga yo esobola kustudying embera ya auto. Ya auto. Kakati piloti nga obuyinza obera ne piloti. Na yate nga yingi ni chebate kama machine esobola kumu wakanya tinda wanuwali koze chino. Piloti nosiga kuwakana ne machine. Ne machine ye. Ne malizanga wakufunyo obusivu. So kakati ne basi zayo. Basobola kubitereze nyo. Kati echechimu kuchibade chivira mwenyo. Okolachi, okubange nyonyi zino sikuwa. Kakati enyonyi eno, okutuwa izawa mute, funa kutegera nyo chikacha. Chika nga enyonyi za wabade basingo kukoza. Aba Irani yao. Aba Irani. Presidenti wao. Esenga za Russia. Kwa helikopita zino. Kwa Russia baina helikopita companies, Antonov, Irishini, zikole nyonyi. Nyenji. So kakati zinzo kuba. Za Murasha possibility singa. Kubate wako lagana nyona Amerika na maanga ga Europe. So supply is singa. Na yate nga tuja kwe kwa santi nyonyi za Murasha za zirikobu. Zizikuwa. Neda, nenda la zikuwa. Nenda la zisobo. Na ye wabula helikopita generale. Zirikobu zibubunjiko nyo. Mumbela yobude. Enyonyi ndazi nezaka manche za manji sobolo kugumile mbea na helikopita. Chikaluwa muko. Umayika so, tewa hizi baina discussion zikuwa kati bata nchoo bata niko kola analysis. Means of transport chi esingo kuba enyangu no kuba safe mu Irani. Kuba olabo no mafeni wabata ambula. Tata ambia mtraini. Yeo wa traini. Kati territory chiche chisinga means chiche singa bano basande ne innocent. Ande kati wali yo bawakana na basanze nga bagamba na ye kirabika means of transport bambi Irani gelina yiyu ya nyonyi. No kati mafeni na ye yali nyakere nyonyi ngata ina chakola. Nga agende Singapore. Ngate wali nkambula Singapore chizinga. Eh. So ya jiri nyana yengo kufira da kuchitawe. Ugondi kimu tusanga. Tusanga. Ok, jajiawe. Ya tandika tradition. Kimu tusanga ni kimu ujongo na ono yenjini. Ngabako sa training. Uroku wambu visere yivya kole ya ni uo. Yes. Enyo nyivari ngaba sobolo ziku wanga risiki nene nyo. So ni wabera ni tradition ye yoku wera nechi. Ne training kasi wako za senyo. Nye Irani, option ya bade. Hanyo wakua ebitundu nozani party yeyo. Oba Eastern Kazakhstan, Azerbaijan, party yeye nyonyi. No, party ya province. Ya province. Ya nsozi nyo. Tuja kosa training, tuja kosa sonyonyi zezikola. Ye ntambula. Ate, ama wanga aga kosa nyonyi. Kakati wala wanga Kenya wako senyonyi ebang emirundi nyonyi. Chofala accident tuzi ulira yoko. Tine reti kwa wako senyonyi. Ebera nene nyo. Kakati chofala accident. Senyonyi. Na henga siga manti no. Generali enyonyi zikola accident. Itu chituwa liwe tutu. O chituwa ila da normali banga. Accident is an accident. Aha. So kakati na wano. Possibility yo. Tuchisubile nti. Eiza. Eiza ukubila yingi. Ninga ya feyidi nze. Nechivira kubusi wogo. Kati ate kunyonyi. Umulotaro revieti naamu. Mwiruavira kenyo echintu echinyonyi. Wawoche baita Jesus is nati. Eyo nati yobu liruwe sumuru kukabweti. Oba kajikuata nekata. Muba muwete. Yesu ya jire kakunsi. Ngazi ukidurachi wajifula Jesus. Ndurachi wajita nati Jesus. Ngera kuburi ya rachi wajita Jesus. Umulotaro revieti naamu. Eyo nati kunyonyi manyikidua. Yesu ngo causing accident. Buchanga yese bawo. Jesus is not. Era nabasirikale nga bajitya nnyo. Yatinga yandi badde savior. Gwito wale mpira gwa solo nti Jesus yaze nakubagole yokubiga. Soka kati neno yali badde savior. Eno bajuwe eri nyeryo. Wansonga ndala nnyo. Jesus soka kati byimu kubitero okunyigaza helicopter eso. Nesikola obuzivu. Okay. Kwa sambu mkwene muisira hili ya watu waje Yesu nze nyo kakati ya tewe tuuse kati. Kubanga buwa ingi za muji itilakati. Watu chibagala ya doku. Ana hata hiti ya sikuwe ngendo basu mesa kuwa tulikuisira hili. Kwa wate kwa buwe intaandikwa. Kakati tugenda kutuna kupolisa za hiti na naba Yudaya. Ebi ya hiti la binji nyo na wano tusabu kuruda kwa katona. Ya wadewa basa nyo. Senti kakati alese hiti la. Umanyi shabamu za njemu filmu nyingi. Nefaya kubanga bulio mpaka katacha. Tajimanyi burunji. Bulio mayo gira bibi. Katuluwa mwogira ku amatu. Baku mkumatibagala ya dechi batata aganya. Ato manjibwe basaji haba contributes ya chinene ku history wenseno. Asaji haba hiti la. Bulio yogira kubanga. Tuweza kumule kapari. Entesa ya hiti la yali nene nyo. Paka kati. Ama wanga galo za kuhitira.
Hitler yali musajja, ensi yali ebadde n'abasajja. Ne Hitler yali musufu. Yes. Hitler omusa lwe baalumba Bufalansa. Abantu mu Bufalansa abamu katono beetugena okwetuga. Kasi abategeera nti Hitler yakikulembeddemu. Era abamu baawa obujusi ne bagamba olunaku olwo n'embeera y'obudde yakyuka. Nga balaba olufu, nga balaba biki, ng'embeera si ya bulijjo kutya Hitler. Batugamba engulu e kazini we yabeererayo mbu nabo bayekera bakko ne baamuwulira obubalagaze. Yakolaki? Kazini we yadumira ekikwekweto ky'eigundi eyewaggulu. Naye okoloza neko ni ye yali omwavu. Anti mu basajja abaakulembera battalion nizo operation mu kazini yali watabu. Nga operation ki yali y'amaanyi? Nga n'abaana baboke baabalimu okununula. Ng'ate baamanya n'okumanya nti Konyi agenda kujja. Abakyabamanyi. Abasirikale. Abawano. Yes, omukyala yali akwako essomero eryo eri aboke. Yakimanya bulungi nti abasajja ba Konyi bagenda kujja. N'atuuka ne yeegayira kale n'afuga emmotoka agende abasaba akiriye bamuwa ab'amagye bamukuume. Ekitegeeza UPDF yamanya. Nganga naye ati okuba nganga. Abasirikale ba Konyi. Mobilite yaabwe yali nnene. UPDF baali bamanyiridde kutambulira ku konvoy ku mmotoka bo nga tebayita mu makubo. Bayita bayi naye nga mobilite mu ssaawa basobola okutambula kilomitas wera. Abayeekera. Speedi nga y'amaanyi bayita mu nsiko. Kati nga nayo PDF okuba nganga. Kikyangu. Nga saba nabo bamala kwenyweza. Ani yali atendeka abayeekera? Baatendekerwa wa? Anti kaakati ekyenjawo nti abayeekera. Balina akakwate ku Savimbi. Mu Angola tebaalina nnyo. Tebaalina nnyo. Balina obukodyo. Ndi omuyeekera embeera gy'abeeramu emufuula okubeera haadi. Tebalina jipu. Bajja kutambula bigere. Balina kudduka. We bakusala liva Nairo mwe mujja gisalira ku bwato basalira ku bidomola. Basala ebidomola ne batuula kuli. Ne basala. So kati nga bo balina engeri ez'enjawulo nga bali hardened olw'olutalo ekitali ku UPDF nnyo. So kakati Kazini wagamba nti nno yali wanjawo simanyi nnyo kyanjawulo ki kye yakola nnyo ku lutalo olwo kuba operation ezaamaliriza Konyi. Tuzimanyi. Teyaliimu. Sikijjukira nnyo. Kazini tumumanyi wano. Kale naye engeri gy'ogambye nti abantu baayagalanga waakiri okwesu obunya ettaka libamire kasita bategeera nti Hitler yali wantiisa nnyo. Tugira tandikirako sekutuumulemu nga programu walabye ki tulyoke tubabuulire Hitler yaba atya wantiisa n'engeri yakolagamu n'abayudaala ayibiyingiramu atya tudde. Twagala okubebaza okuba nga mukyali naffe bulwetuumulamu tumanya nti temuseguse kubanga mubamu ku bantu programu eno y'emu ku programu ekutuuzaawo n'ogamba sivaawo toyagala kutemya nkyayoagala kyayi bamuleeteraawo emmere bagireetaawo ovola ba director wa Canada High School Mwami Boneka Gwe yasalawo net. Mosquito net. Kubanga abantu bakubiriza nti omusujja gwo gw'ensiri. Abantu manyi COVID yatta abantu batuka n'olowooza nti yasaza tugenda okuteeka mu kujjanjaba. Tugere maaso. Obatutandisa obatendera obubalagavu bwa Hitler. Yes, kati we twakomye. Nabadde mmaze okukulaga nti no Hitler yali amaze okukwatibwa. Yes. Abadde mukomera naye afunye ebyokuyiga. Yeah. Nti to trustinga nga muntu nga ali outside your party. Ekyo Hitler nga akirabye. Wakizimbe bulungi naye n'ekitegeera nawaaba. Ebibiina tebyesigangana. Ebibiina tebyesigangana. Tobola bikyagali okwalagana okumegga omuntu. Kati kiikyo. FDC ne bagamba nti baleese ekyagulanyi tebaasimba mugongo. Bamaliza ne bebuzaabuza bwe bati. Ate ne Nuupu wadde Amuriat yali w'amaanyi era nabo tebaasimba mugongo. So ng'ate singa Amuriat baamuwagira Nuupu neyegatta, Jema neyegatta, Dipi neyegatta ne baagira Amuriat. Singa kati yali mu kintu. Ka tusaba osanga banaakiraba. Kaakati we twakomye nadde nkulaga nti Hitler amaze okuteekebwa mu kkomera. Atudde mu kkomera kkiriza. Era mu kkomera wano yagamba. Asaavinze. Asaavinze. Obwongo bumwesera. Obwongo bumwesera lyeri awandiika kitabo. Yes. Naye kye yasinga kye njagala okulaga wano bannayuganda n'amawanga amalala. Ekitabo kyekozi bakiyita batya? Main Camps oba My Struggle. My Struggle. Nga katabo katono si kanene nnyo. Naye nga ke kalimu byonna byasuubira ebirina okutereza Germany singa akwatamu. Ali mu kkomera naye ng'akulaga obukulembeze essuubi aliyina ajja kukwata. Teriggwanga w'essuubi tali. Kyokka omusajja yasoma ekitono. Awandiise n'ekitabo. Mukomera. Mukomera. Kaakati mukomera wano we yafunira ekirowoozo. N'akyusa strategy.
Mukomera. Mukomera. Kubungu nga wali kumwesira. Njagala okubawa wano. Kyabantu singa babadde bamanyi ebyafaayo bali badde balungamizibwa kinene nnyo ku bintu bingi. Kikulu nnyo okusoma ebyafaayo. Yes. Era wano we mbagambira nti mu respecting a party singa DP. Kati uli abyojoto. Hey. Uli abyolese. Mu respecting. Di eya wano be ya Amerika. Baina bye balengerere wale nnyo. Ngalwe balengera DP. Eyo DP ngalwe yalengera DP. Ni wale ingilati. Kwezi kubisaya biya mzee isebana. Tengusumu okiri leka wanga. Ne mzee ika wanga. Hiti la wawela mukomera. Najukiramu banna abafa. Murutalo. Najukiramu nekukumuli ya mweke. Yatoka na chizula. Ngataja kosa violence akwate kukule mbese. Hiti la. Ali mukomera. Setu lembozi. Na agambe cha violence. Techicha asola. Techicha kola. Achosa strategy. Na agaba kenfulume komera. Sigenda kubidamu. Wabula nina kuyingira munda mu government. Lwenje okusobola jiwamba. Mpuliriza. Na loko tagenda kudamu violence. Bino woko tuwaka kweka lakasa kuyingira mutali. Tagenda kubidamu. Ayina kuyingira mu government moyo. Ajichosize munda. Ejuna ngichenda gamba wana abantu uvanyima lwa president usinkala abantu komero komera tubana bana bagamba basubuze nti tugena kuweka rakasa mujja kula ngati michaba uli kati echo mau che chebagezako samogere che yakola kayingira mu government na wirizanga minister akole nayo na amala na achuka nafa so government esinga zinongo zili wala tonja kufuna chance America okusula Soviet Union ya ina kubasembera kubafula ba mukwano sibalabe baso kanabela ne police je bayite ya brinkmanship abachi American brinkmanship yetya brinkmanship nti kumira egwange lya Russia oba Soviet Union kubunkenke bwolutalo at the brink of war kumugogwo ngesawa yono balagane mu seconds rujja kubaluka rujja kwaluka mwe nyo okuvira da ku Kennedy ogendede ku Roosevelt yali yagira Kennedy yali okuva mu nkaga paka nkaga mwesatu ne kudako Lyndon Baines Johnson Lyndon Johnson navako ne kuloka kudako Nixon ba Gerald Ford awo kakati obwatu ka ku Nixon ne bachusa police ne baleta che bayita detent reducing tension tujewo bunkenke yes olwonga just advise omuye ya advising a Nixon nabagamba rashenu temu oba Soviet Union temujja kujisobolanga mujitwaliza okucha kubasawa yonatulwana mubafule bakwano bamwe mubasembese okusobola okujisula era police yakola Nibakwanyi. Nibafula ba mukwano. Era nefula bako president yali Reagan ngachadde Russia. Netula bako Gorbachev achadde mu America. Ye police Trump je yali alese kunoskoreya. Chala yo mufule wa mukwano omalu mukoze sebyo yagala. Okay. So kakati ne hitira mukomera che yalowoza. Namanya wana ko surveillance bajja kumukuma. Kakati atene chagula njia kuchimwe bazamu mchisani ya chino taulide kwa violence yao na yate chibulamu nti ayino kumayaneo chiba chetakisa kutuwa ne president yoko osobolo kutuwa yoko chuso kukule mbese nati ya tuma wano bana bakule mbiza ni bafura na ye ababa na abamu ni babata kakati yenkola hitira yeji yako. Jiba ino tambuli lako. Hitira ya gamba nina kusembera mu government muna. Wange ya tuula nebata munudubia niline edimutwe. So kakati nebila muso bolo kutuula. Nebata chituali la lubele antino kumpala na kuchi. Nebita. Extremist. Extremist. Olumu mukakana ne mutuula na ye. Hitira wanowe ya tandika na chusa polise. Na gabi nebio kuruwana gana ne government. Sijia kumalako. Buwe mfuruma. Sigenda kubidamu. Ye polisi ya detent. Reducing the tension. Error wafayo. Yadamu biya bufuzi na damu structure za pate. Olwaveri. Olwafa mukomera. Yatandika kwe simba wo. Ne yesimba ya mirundi ingesa tu. Yes.
ngobulu wafu awuza butono wake ndo kuite banga ngeyali afuna obutono kakata ndalo obuwera kiti datu kukwata obukulembeze era nokwata obukulembeze tulwakwa nokuita munti siri kuhitira nyanga kuza ku direction yabayisirayiri kiti lokwata obukulembeze yenyini president yaliko oyo hitira Hitira tayari president yaja yesimbawo political party yandaz National Socialist Party ni yesimbawo kubwa chansala yasoka nafunayo ndoza yafunayo badeli abachika mu parliament bali nga basatu nadamu ne yesimbawo nawezayo nga makumi asatu nadamu ne yesimbawo nga ali mu bibiri naberanga sebo yomukwa ina majority nga olaba nupu bwe ina majority mu opposition oba majority mu opposition Kideni baga wa mkovisi nga bulungi titiwali nsongo musaji omuwo kwa kansala. Muyingize. Hitira na yingira. Che yabala. Yabala. Na amalo kuyingira Kideni baga uruafa. Hitira nga ye chansala. Plani zinozo na jikwina. Zikubira mukomera bwa hivu afuruma. Na radical implementation mpola. Mpola. Mm. Na yenga muogezi. Mwa hivu lila bwati. Ebyo obufuzi omuntu ngwa okwogera kwa kibogwe. Kwa mkisa kwa katonda. Abasajja boogera. Noku wangula. Abasajja boogera. Preza Musafe ninga yata andiso kuge. Besi jibu ya yu wanga. Nimao. Ngoja aja kugamba na abe masaka yu wakendo mula bako onga agenda. Yaga manu gamba majete 80% ya mukiririzamu. Ugonawe no tukano gamba na yeda lanzani. Atakiriza moyo musaji. Na agamba abe masaka wabanda mkisaba jomula bako. Umutake musiga. Eyo speech omuntu musiga la mubuongo. Otandi soro kubalu walingo kuba senda senda. So munabi ya ufuso ino kubela nga. Mwuri mwogezi. Bili revolutionary. Kene kuchamuzi. Hey. Ha ya imi lilano. Na yengo mutitizi woka. Mutitizi walina ya ugera kubenyini pambu. Tiba gira kujevi jambia. Ya ugera mayuni. Hey. So kakati hiti na buwacho. Obukule mbeze na abukwata. Na ete tuja kumugenda. Wabula tuwaga utuwa poliseze. Na yes. Abayudaya. Yeah. Kakati hitira. Obuchayi wetuwaga tutuwe kubayudaya. Abuchewa. Tulabia na wali mkugeza wako kuwamba government. Yamaliza abayudaya beba wamba. Chitufu. Hitira obuchayi wabuchewa kubayudaya. Wali wendo wosa. Nti hitira na yemu yudaya. Abantu bafu nendo wosa. Mkusoka. Bata ndika okuwa nuza nti alabika mu Yudaya. Alimoru sairu. Olwokuba akatundu kwe we yakulira. Mama we oba jajja we. Yes. Azala tata we yali akolera ba Yudaya. Yali housemaid. Yali akolera ba Yudaya. Kakaya abantu watu kana bagamba na yeddala yali mu Yudaya oba yali abakolera bukolesi. Yes. Kakati mbu kino Bamu jolonga anga nyo. Hitira. Ngo limwana wa mukozi wa. Ote kwa kuwa limwo musayi gwaba Yudaya. Wetu tunulira jajjawo. Yali akolera gundi. Ate kwa kwa yali mu Yudaya. Kati basubira ezimu zinazo ndasi yore. Tewali amanyishi tu. Hitira yajjawo empalana kuba Yudaya. Yes. Naye bagezaako ne batunulira. Lifestyle ye ne kariya ye. Soka tuwe watu nulire chonti ndoza teasing je yafuna anga muko. Olokuwa jajayo yali akolera ba Yudaya. Ngabana mujama ni bamu jerega na abantu. Chite kukua chamu letero omutima omubi kuba Yudaya. Eyo nebe langa ye muko siyo rena ye. Tewali alishua neba historia. Nti obu chayi waba Yudaya ya buja wa. Tirati provinga. Kubwa musaji yafuna obu chayi kuba Yudaya obutagambi. Buli omuna agamba banaki. Esine yewunya. Kakati singo kwe unyisa. Kichi. Nti hitira. Weyabelele Austria. Nga akube ebifananyi. Eya abamu kubali bakira yanti baba singa abamugulake ebifananyi. Yali mukubi wa ati mulungi. Nga kuba nga buoli. Ayayayayayay. Ero mulimgwe yali akola. Gwa kudizaininga nga olaba banezo billboards. Yali mulungi kudizaininga posters. Yali mulungi. Gwe mulimu gwe yali akola. Kakati ba customer abasinga mbubali ba Yudaya mu Austria. Abagulanga ebifananyi. Ebifananyi bye byakubanga. Kuna kone bakajjayo. Ni bakajjayo. Nagamba bamu ba customer mulimu aba amuli azamanya. Naleta chikiriza. Ngamba nate bachikiriza. Ate olo ya food. Kakati abantu bagezaako ba historia ni oku. Hitira yajjawo obukyayi kuba Yudaya. Kuba. Musibuka wa. Ye musajja yasinga okusiga obukyayi obutagambika.
Musu wano kwa Yudaya. Yes. Katibu obuchayo obu bwafaawa. Kakati wali waka kirayantu omu. Bali bamuyita Samuel Morgenstern. On Samuel Morgenstern. Hey. Ono ya anti ebyalo kwe yakulira hiti ya kwe yazali wecha. Echa Buranau Am in. Chiri kuboda ni Austria. Okay. Hey. Era kakati wano mubamu kuhiti la beya. Sibe yakula na uwa wabula biyakula na uwa mubiyo obufuzi. Bali nga basi baba bachita agitation. Agitation. Hey, Ngabo gira nti ebitundu ebi bya osa biyino kunda ku Germany. Hiti na mweyakuli ila kuwabi ni mpopulation ya aba Germany. Mchitege. Era hiti ya chechamu yamba no kuyigo uru Germany. Yakuli na mubajiri wantu ngabo gira uru Germany ya diyewe Austria. Okay. Aha. Kakati wano, yali ama nyoro je elaba customer baba singa. Bamu gulanga kinyonga ba Yudaya. Kati wana basinga ba historia ya batu kwa nebagamba na yeda. Wabanga ba customer ya bali ba Yudaya. Obuchaya mchawa. Oba wali ya bamu ya samanya. Imu business abu yeah. Mosibire chiniga. Ayizo kubanga inaya bamu ya samanya. Nebeta bia hitida. Bano nyeliza. Deni nebadayo nebagamba ati nebaka somo ebabera nga ne ku lugudo kwe yali akolera kube ya mugobe Austria yali musajja yamukwatira emboko na amufubutula ya mugoba mu Austria eh Hitler mukukola kwe sente yatuka ngolumu naddamu wali na asabiriza ne yefula bega eh eh ebifana ite bandamu gulako lera bulidwa kasoma ne yasoka efulo musabiriza bwe yagenda ku motoka ya musajja mukuru okumusabiriza musajja mukuru yagula woluji yafuluma na mboko na atwala hitire embiro yali bega na futu kemisi yeye embiro za yafu mutuka gwengo osimanyi kakati okuvolo hitire atayadda kusitwi musabiriza kakai na basubira nti oba omusajja ya yali mu Yudaya kuba hitira empala naye ku Yudaya yavawe genze wa okusinzira webaisa yes kakati buli omu basigala bewunya abalane bagamba nti yafuna chebaita imaginative hate hate nga teri yempala naye nga yajisubira busubizi yachifumitiza ko fumitiriza na wala na Yudaya naye nga nayo yali badde ko cause era Ebyo naba byebuza kubye nyo kubako weyezimbira ntiwano kakati abalala siyo rejebawa Ntino, ngojeke nda aje tujo kutukako. E ya sigi wenyo ni mubajama nivo na kumuyudaya. Na yesu yore singa chepagamba. Nti hitira, mubisele vyo ngafude maje. Yari akuze. Mbubo, abamu kubamu manjiko. Mbuyangula ko malaya. Malaya na musige chiruwade. Ngakadie. Ngachani mufubuka uo utalo luwende. Utalo luwende sema tala asoka. Bamalaya visele wabali banji. Mwana kumulembe gwa Abayisirayeli bamalaya baliyo eyasuza abakesi. Mujuku. Yali malaya. Yali malaya. Olozo wano watali bamalaya. Ku population yali kuzengachi. Nyinga so, bacha ino buddobo bwe obwedda okugira. Ati samatalo nga wedde wadde opinde yimire. Lukumuenda 19. Samatalo nga wedda. Asoko kutuka ku okubiri. Abantu bagenda baddamu nomo. Bagenda baddamu nomo. Ebine kakati hiti ya tebaina bya kola atenga avubusa wo mchitegera kakati amu ba wanuza mbona ina malaya gwe yagula na amusige ekirwadde kakati atenga nga malayo yali mu Yudaya Naba mutega mutegeyo balo kwa yagalo. Oh, baba nyitino wali wali wabo wetundira abataina kola ali kirabu yama no wano bali betundirawo kwa ogenda mawanga goja kusanga wa Filipa yinije betundira abachije betundira kakati mbo yoche yagenda nalwala kaine balowoza nti obawe yaje mpalana. Nagamba kanso kentu jya nyo mu Yudaya. Ajije mu bulumi bwempisemo mukazi yansi gechirwadde. Eyo na Yesu yore eliyao. Kati siyore singa. Yisingo kubange kirizibwa mu bulya. Eno we wave mpana ya hiti ya naba Yudaya. Yengeri aba Germani je bawangulibwa. Msematalo. Msematalo. Aba Germani okuwangulibwa. Bagamba Germani yali echayi na amanyi. Okay. Ngera bashayagala olutalo na ye batu kanibala banga tebachayinza kulwana lwachi lwachi mu bisere ebyo amasimu gali gakatandika galuwa buliweni kufuna Abraham Bells bali bakakola amasimu technology wa amasimu ngakolera dana yenga bagakosa nyo mu byekijasi okay kakati ngesimu ezo oja kwesanga adumire je e Rwanda eriya Germany abali e Rwanda
ajja kuyisiganya n'ali e Uganda n'ali e Juba nga bakozesa essimu ezo. Nga balina gundi oli network nti jeno adumira paati ye Rwanda yakwasanya province eyo ayina essimu. Nowe Uganda alina owe Juba alina kuwa olutalo lwali lunene lwalwanirwa ku continent sematala asooka kati obagiyita sheeta. Kakati ojja kwesanga bajeno bano bayinanga amasimu ago naye nga woba tokoze kinene nnyo okozesa codes oba bazita encryptions bajja kulumika essimu zo babigwemu tezaali nga seefu nga bazirumika. Kakati bajja banayiga nkozesa ya kodi hadi bazikozesa kakati buli omu ng'olina okukola code okulaba nti oli tamanya tuwemua era n'amagye bazikozesa nnyo code seeso. Yes. Oli akwata kiradio ko unayogera noto bya byayogedde ayo uli akimuloja over aha gwatali muto jja kumanya. Kakati nabo bwe bali kakati wano ng'oli buli lwo succeedinga n'olumika bali ojja kumanya movements zaabwe nti kakati tugenda kuyita kibira kino tugenda kuyita ku lwentebe tufiireyo empiji tubazingirizaawo ng'oli akuwulira yajja okubasookayo. Kakati buli bamu baakolanga codes zaabwe ne bakola n'ebyuma ebiriko codes. Yes. Ng'oli ajja n'akibikula ati n'asoma kodi n'abikula n'asoma kodi. Kakati ezo baziyitanga enigmatic machines. Zezaakolanga mu communication. Ng'era ebeera nga bw'olaba ennanga. Ebeerako bikodi byonna awo. Okay. Kakati ng'ono gy'akozesa nti w'oba onookuba essimu ogenda kwogera na gundi. Codes zigenda okozesa. Ng'oli naye abeera n'ekimashini w'ojja n'oyogera n'omusomera ebinamba XZ. Erowa oli amanya kyogera. Era ku codes bazikozesa otula America nga mu lutalo lwe baalwanako e Vietnam. Amagye ga America ne gavaayo ne gakwatira ddala emmundu. Yes. Olutalo lwasinga baluyita La Dranga Battle. La Dranga Battle. Vale bali bagiyita La Dranga Valley. Nge obusozi buliwo nga butaano. Ng'omu Vietnam akontrolinga obusozi obwo. Akontrolinga kumpi n'ekibuga Saigon. Kati nga America oyina okubakuba mubajje ku busozi obwo. Owambe. America luli lwe lutalo lwatoko gikiriza nti Vietnam egaanye. Lutalo kafungula. Baalwanira ennaku nga bbiri. Naye omanyi helikopita okusomba. Tezibaako nzigi helikopita zaabwe. Nga bajja ne batwala abaana ku ddwaniro ne bakimayo abakubiddwa. Ne babatuusa mu barracks bajanjabibwe. Mujjako bujja temulina budde bwosa ne baleeta olupiira lw'amazzi ne bapikisa omusaayi gwonna ne guyiika. Ne bazaayo abalala. Nga mulinga helikopita wansi ng'eringa olaba lufula we basalidde nti. Batwala ku ddwaniro bakimayo be bajjeeyo. America ne bali. Naye baatuuma. Enwana buli landing site nayo bagenda okuteeka amagye nga bakozesa EZ X-ray, AXX. Gwe tojja kumanya ki kye boogera nga naye obwo busozi bwe batuumye. Tekinologi ebiseera ebyo ng'ategeri ali modani naye abasajja nabo babega bajja kuwulira kodi. Yes. Kati waba tugenda kulandinga Kampala mukadde eyo ne bagamba EZO. Odi Kampala. Hey, odi Kampala. Tugenda Kibuli EZK. Yalinga oyina kumanya code zezo. No manya chichi. Kakati ze codes. Kakati na wano abasajja ze bali bakosa abajamani. Kakati kuchuma chiri kigambibwa baba bako chimashini. Nga naye abaaki babbako baali munda mu magye ga Germany. Kakati wano we baaleeta nti ababba mashini eyo ne bagiwa Abafalansa. Babaji wa Bafaransa. Enigmatic machine. Machine ya Bafaransa ne bamanya code ne bafuna code zone za Abajamani. Ne bazikwasa Bungereza na America. Ngabulirwe mwogera mu manyi machine ya mwe. Mwanyi machine nga abasajja bajibyedda. Kitufu. Mwogera ati kakati EZO tugenda ku odi Kampala bali be babasookayo. Ne bagenda bakuba Omujamani. Kakati we bamala. Ne bateekawo siyore nti ababba enigmatic machine yayo baali bayudaaya. Bo kye basaawo. Kye basaawo. Obukakafu tebalina search naye. Kale bakiina naye baka. Asaction nga ziraga. Yes, kuba mu Germany yalina emitwalo ng'ana egy'abayudaaya egyalwanira ku side ya Germany. Naye no Bungereza nga balina nga 5-5 ne. Kakati nti enkolagana wakati w'abayudaaya
abendo babulira ka abeli ne babba machine bajuwa abafalansa naye nga tewali bukakafunti da wabula bo bakisubira busubizi olokuba abantu batandise enkola gana anti omuyuda yajukira wasanga mu Yuda ya munne amunonya bakolagana kitufu kakati wamanya wate ko kuba connection ne bajja mu kitundu afo kulata amanya ba Yuda ya munne babera wa ni wabera wana manyo we Rwanda kitufu no we jidi atera we begata bafokanga ba Uganda naga abasajja no bali banga ebabba machine yaffe kakati hawo empala na yawe wetandikira one bakisiga mu population ya ba Germany nti abantu abatu leto okuwangulibwa be ba Yuda ya era wano we waffe njokere gamba nti tino we were stabbed in the back tibatu batu fumita mugo banafe gwomanyife natulumba twaina mu abatali ku kigendwa chaffe be batu fumita bisomu banga ne batu fumita bisomu mugongo Rafsa matalonga awedde bateekawo engombe egamba ebisubi byonna bye baasanganga Abajamani ebbula ly'emirimu inflation nga balina engombe egamba nti our problem is somebody else's fault nsobiza abalala be baki ababaleetera okuwangulibwa buli Mujamani yabonabona nga talina mulimu amanya Bayudaaya buli yalwaza yalwazanga Bayudaaya Webanja. Aha. Kakati wako nebanga tako na abalala. Abamu bebe kwa santi wano webatulete do kubona abona. Aba Yudaya. Ba Slavic people. Slavic people bebantu. Abali mu oenfana ne Yoru Russia. Amawanga gogo naga Yugoslavia. Amawanga ga Lusuenia. Ukraine ani beba Slavic people. Okay. Abobo na wabwe kwa santi beba mkubo. Kubaba hali nyombaje. Agama wanga jukira nti urutaro. Sematari yali wakati wa Austria ne Serbia. Yugoslavia wabona. Bali mumu urutaro hao. Soka akati abajama ni bebe kwa sanaba Yudaya. Awe mpala na netanka. Nibaji sigira dala miti maja watu. Nekulira dala. Nekulira dala. Awe mpala na kakati ne hitira. Na kulanga manyi. Bali beba bali ya mwekwe. Beba leta Germany okuwangulibwa. So yesu yore singa. Lagalwa chitila echawa wa Yudaya. Ya kubaya rumu anyonga sematala wende. Ngaba wangulidua. Kati wolete chigama antipa Yudaya beba kuwangusa. Mpala ne jakula. Awe ne hitila dafu ne mpala na. Owa dafu na akasajia kuba Yudaya. Ukiseza kwa kulambulula chiva subiro kuwanga echavira kwa itilo. Kubela anga yiga yanga. Chodja nyange na yechayi kuwa Yudaya. Yesi yorize zenja uru. Utujokta nikila programu ya fejane nyonge kuju.